Yavuganyizza ku ntebe y'obwa president n'alangirirwa ng'eyakutte ekyokubiri tayadika Dr.Kizza Besigye asinzidde mu makaage Kasangati mu lukungaana lwa bannamawulire n'ategeeza nga ye bw'atakkiriziganya nabyo avudde mu kalulu kano era neyenyamira olwakulya akakiiko k'ebyokulonda Yinginiya Dr.Besigye Kiggundu okulangirira eyavudde mu kalulu ate nga waliwo obululu obutannabalwa. Naye ng'ekikulu mu kyo nagambye nti ebyavudde mu kalulu aka 2016 akawo ntebe y'obwa president twabiganye tetubikkiriza era ne gavumenti gye bagamba nti esobola okuva mu kalulu bwe katyo tetusobola kugikkiriza. Akasizza nti akalulu kabaddemu emivuyo mingi era n'ategeeza nti akyavuganya ne president Museveni. Kooti esobola okusalawo nti eyawangudde si mwami Museveni, eyawangudde omutuufu yono. N'olwekyo tewanabaawo ekyenkomerero kwani awangudde. Ayongeddeko nti kyeraze lwatu nti okulonda kwabaddemu obubbi obutala bwa nkowalala era nga lwona ekifena ggulu ku lunaku olw'okusuula akalulu gye baamutegeeza nti waliwo abasirikale n'abamagye abaali bagenda mu maaso n'okugolola obukonge. Dr.Besigye yennyamidde olw'ebitongole bya gavumenti omuli ekyamawulire ssaako n'ekyebyokwerinda obutaweezana bwenkanya gyali. Tewasobola kubaawo akalulu k'amazima na bwenkanya nga embeera ya bannamawulire n'ebyempuliziganya mu ggwanga biri nga bwebiri, nga ffe abavuganya tetukkirizibwa kugenda ku mpewo n'emikutu egya gavumenti gye tusasulira ate nga gye gisinga obunene. Wana nokodde ya poliisi gye yeekubira enduulu nga babba obululu enaggulu kyokka ate ne bamwefuulira. Akukolomedde poliisi okumukwata ku lwokutaano kyokka nti balina musango gwonna gwe baamuggulako ate oluvannyuma ne bamuzza ewuwe. Asabye ebitongole by'amawanga g'ebweru ebyabaddewo mu kulondoola okulonda bimulage ebibyakuŋŋaanyizza naye abalaga ebibye nga kinaagamba nti waakukikola ng'ayita mu kukebera eby'enkumi by'abantu byebyateekeddwa mu buuma oba biometric voter verification machine ssaako n'obukongo bwagoloddwa abalonzi akakase oba nga bikwatagana. Abamawanga ag'ebweru abakolagana n'eggwanga lyaffe n'ab'ebitongole by'amawanga amagatte bituyambe tukwatire wamu ensonga y'okunoonyereza ekyavudde mu kalulu kano era mu audit gye tusaba kye kimu kijja kuyamba. Kubanga bwe bagamba nti buli yakuba akalulu yateekawo ekinkumu kukuuma nekalaga nti akubye ekitegeeza akuuma ako tulina okukakola audit tumanye bameka abayita mukuuma bakuba akalulu obululu bw'omuka bokisi bwali bumeka ebintu bwebityo. Alumiriza n'abakakyoka ebyokulonda okukyusa enkala z'abalonzi nga yeewuunya n'okuba nga ku nkala zino singagala w'ekibiina kya Democratic Party Norbert Mao yeovuddeko erinnya lye lyabula. Register gye twawakanya ngeri gyetambuza nga bagamba bakola ID naye nga ye register ekivuddemu mu kirabye nga ne mukulembeze w'ekibiina Norbert Mao tasobola kwesimbawo kubanga tali mu register nga yamala dda okwesimbawo nga presidential candidate mu kalulu akawedde naye kati si mulonzi kubanga akakiiko kasalawo ti register yonna enkadde kagisazizaamu kati eno ey'ekinamagye yejja kukola. Agambye nti olunaku olw'enkya agenda kakyoka byakulonda okunoonayo alizaati ze era n'asaba bannabyabufuzi bwe yabadde avuganya nabo mu lwokaano ssaako n'abaagaliza eggwanga lino ebirungi okumuwerekerako. Enkya ku makya nsitula kugenda ku kakiiko k'ebyokulonda okukaggyako bye neetaaga. Bigidde mu kiseera nga poliisi n'amagye bikyagumya maka ga Besigye okumugaana okuva mu maka gano nga bamutangira okuzza emisango. Anes Kyaze yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.